Oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okuggula ettendekero ekkulu ery’e Makerere, abalikulira balungamizza ku ngeri emirimu gye gigenda okutambuzibwamu okuva ng’abayizi bazzeemu okusoma. Okusinziira ku nteekateeka, abayizi baakutandika okusoma nga bbiri omwezi ogujja era nga baakusomera ebbanga lya mwezi gumu gwokka n’oluvannyuma bakole ebigezo byabwe. Ettendekero lino lyaggalwa ku ntandikwa y’omwezi ogwa November oluvannyuma lw’akeediimo k’abasomesa akaviirako n’abayizi okwekalakaasa. Mu mboozi ey’akafubo gye tubaddemu naye, Amyuka akulira ettendekero lino Prof Dumba Ssentamu atutegeeza nga bwe kiri ekikulu abayizi okumalayo ebisale mu bwangu kisobozese enteekateeka eno okutambula obulungi. Abayizi basuubirwa okuba nga bamazeeyo ebisale by’ettendekero obutasukka nga 16 omwezi ogwa January. Sente abaana abasinga baba bazibawadde era oba nsaba abazadde nti oba balekerawo n'okuwa abaana sente baziteeke mu butezi mu bbanka. Tusuubira omulundi guno nti abantu bajja kuddamu okwekalakaasa, naye era banaddamu okwekalakaasa tebijja kuba birungi. Profesa Dumba atangazza ne ku nnaku abayizi abamaliriza emisomo gyabwe kwe banaatikkirwa. Wano wasinzidde n'asaba abasomesa okuwaayo obubonero bw'abayizi mu budde. Amatikkira graduation egenda kubeerawo okuva nga 21 February okutuuka nga 24 February, naye n'abasomesa nabo era nabo mbeegayirira baleete max obutasukka nga 16. Newankubadde ettendekero lino lyaggulwa, Profesa Dumba atutegeeza nti ebizibu ebyali Gaza tebinnabakolebwako nga muno mulimu n'ebbula ly'ensimbi ez'ensako y'abasomesa eyabaviirako okwediima. Obumbi 6 tulina okunoonya tusasule abasomesa ku byaki, ku bya incentive, ku musaala naki n'incentive. Kati abamu balowooza nti sente weziri, naye ekirungi akakiiko weekali kajja kwogera ekituufu. Ono agamba nti akakiiko akaateekebwawo okunoonyereza ku mivuyo e Makerere akakulemberwa Dr. Eborwendeire kalina okusooka okwetegereza etteeka erifuga amatendekero aga waggulu lyagamba nti nalyo livaako obuzibu. Etteeka zibu ky'ova olaba nti Kyambogo University Chancellor ababuze lwatteeka, Guru University Vice Chancellor ababuze lwaki lwatteeka. Kati tteeka eryo akakiiko kano katuyambe, Palamenti etuyambe bakyuse etteeka erifuga yunivasite eno. Enkola ey'abakulu mu yunivasite okwerondera abakulembeze nayo Dumba agikubyemu ebituli. Tesaagala kulimba wano ekibigenda mu maaso mu Makerere, abantu batekwa n'okuwaayo sente mpaka kalulu. Ebintu tosobola kugenda bw'otyo kalulu kalulu, ne mutandika kugenda ng'otandika okukampeeninga. Okampeeninga kimitu ebyo academics ebyenjigiriza wano, lwaki onooba okampeeninga? Wabadde wabagamba nti Makerere efuna abakulembeze okuva wabweru wa yunivasite bagiddukanye. Bino Dumba abiwakanya. Ebyo byakwogera ebyo byakwogera tetunnabakulemererwa kufuga yunivasite eno. Mu wiiki zino 7 abayizi balina okusomeramu wamu n'okukoleramu ebibuuzo. Abakulira ettendekero lya Makerere kibasaba kiri kimu, bukkakkamu okuva eri abayizi wamu n'abasomesa okukola omulimu gwabwe gw'okusomesa abayizi bano mu bwesimbu ng'olwakakiiko akanoonyereza ku mivuyo egiri e Makerere bwe kagenda mu maaso n'okukola emirimu gyako. Habadziwa, NTV ya Kaungezi, Makerere University.